ababaka bakabonduka NRM kyababuseeko Pulezidenti Museveni bwe yabazindukiriza n'abategeeza nga bwe waliwo okubuuliriza kw'omu ku babaka ba Paalamenti eyawandiikira Paalamenti ya Bungereza ng'ayagala ebulirize ku ndagaano z'amafuta ezaakolebwa kampani ya Taro Oil ne gavumenti. Ababaka bano baasisinkanye omukulembeze w'eggwanga olunaku lw'eggulo mu maka g'obwa Pulezidenti Entebbe. Pulezidenti yategeezezza nga bw'alindiridde okunoonyereza kuno era ng'ayagala okumanya ani yawandiika ebbaluwa eno nga n'ebinaazuulibwa byakuweebwa poliisi ne Paalamenti. Ekintu kino kiyinza okutabula ebyenfuna by'eggwanga era Pulezidenti yakyogeddeko n'amaanyi naye n'agamba nti akyetegereza akyakola okubuuliriza alabe biki byennyini abawandiika ekiwandiiko kino bye bagenderera be baani n'ebigenderako. Era ebyo bwe binaaba bimaze okuggwa kijja kusalibwawo kiki ekyokkola okusinziira mu kubuuliriza okunaaba kugenze. Mu nsisinkano eno n'ababaka bano bakkaanyizza nti gavana wa banka enkulu Tumusiime Mutebire waakulabikako eri akakiiko ka baminisita akaateekebwawo gavumenti okwongera okwekenneenya ku mivuyo egimwogerwako oluvannyuma lw'okukomawo mu ggwanga. Akolanga Nampala wa gavumenti Daudi Migereko ategeezezza nga Pulezidenti bwe yalagidde minisita w'ebyobugagga by'omuttaka Irene Muloni okutegeeza Paalamenti ku nsonga zonna ezigenda maaso ku mafuta. Zino ez'amafuta baazireeta dda mu Paalamenti era mweziri. Naye Pulezidenti era yazzeemu yakozesezza omukisa guno n'agamba minisita mukyala Muloni akwata ku by'amafuta nti agezeeko nga bw'asobola okulaba nti byamanyi ku ndagaano zino z'abateeseeko omukono asobola okubitegeeza bammembazi ba Paalamenti kirabike nti emirimu gyaffe tugikola bulungi mu lwatu mu ngeri etaliimu kukwekerera kintu kyonna. Mu nsonga endala ezakkaanyiziddwako mu lusisinkana luno, Museveni era yategeezezza nga bwe yakkiriza okulekulira kwa baminisita oluvannyuma lwa bo okumuwandiikira. We'll make recommendation to the executive and then we'll be able to conclude this matter. Ensonga z'amafuta zize zigulumbya ababaka bano emitwe era nga kyaviirako ababaka okuteekawo akakiiko okubuuliriza ku mivuyo gino.